musiibye mutya nno bannaffe abatulaba. Gano ge mawulire okuva wano ku mukutu gwaffe ogwa Globe TV era nga tugatandise bwe tuti olwaleero. Wabaluse obutakkaanya wamu n'okweyogerera ebisongovu wakati w'omubaka Latif Ssebaggala ng'ogasseeko ne Ssegirinnya Muhammad. Ng'omubaka Latif Ssebaggala agamba nti si mumativu olw'ensalo y'akakiiko ka Nuupu gye kagenze kagabamu kaadi era nga kaadi yaweereddwa Honorable Ssegirinnya Muhammad. Kino kiddiridde ababaka bano okweyogerera ebisongovu ku mukutu ogumu ogw'empuliziganya era nga ababaka bano eno balayise tebeematidde ng'omu agamba nti omusita ntebe ate omulala agamba nti ajja fuga ebisanja bibiri byokka akite. Oba oteesa emirimu gya paalamenti giri tekiniko naye ate tewali gye bagisomesa okumanya motion ngireeta ntya private members bill ngikola ntya nga njagala okuleeta private members bill bwe mba mbuuza question for all answer nkitandika ntya bwe mba nveizinga matter of national importance kwegamba ebyo byonna bibeera omwo mu house ndabyetaaga okuyiga. Parliament is a very very technical job. Mulimu ogwetaaga okuyiga nga bwe gukolwa. Naye ate tetulina gye bakukola ki? Ojja n'ekyobugagga eki nti abantu baakulonze. N'ojja n'ekyo ekiri mu Article 1. Power belongs to the people, but they will use it through their democratically elected leaders or referenda. Nyo. Wetaga ye miaka emeka mu parliament? Ndoza kijja kusinziira kubanga mu kusinziira okugenda bannakawepe nalimba gambi mu nteekateeka zonna. Ti ndoza mu 2-3 jja kuba tumaliriza enteekateeka zokka. N'olwekyo bwe babeera ng'olwaleero okusaba kwonna abantu ab'enjawulo abazzinga batutegeeza ti tutambuze y'ensonga lwaki tugamba tugenda kudda ekawempe tunyweze ekawempe. Wasiibula. Baagaana mu mbeera zonna zonna baagaana. N'olwekyo ensonga efaanana bwe. Wabasiibudde ne baagaana. Nga balwanirira kubeera mu bifo tebalwanirira Uganda kukyuka. Bwala omuntu ng'asobola okuyimirira wano mu pulogulaamu eno era bw'ensi yonna n'agamba nti 12-3 lwenja okuvaako naye ng'agamba M7 agende kyennyamiza. So amaanyi gampeddemu kyobola obwedda nsiriikiridde neŋŋa nti ndi mu nsi ki? Ndi mu Uganda. Yeno pulogulaamu gye ntera okulaba akasa mmeeme oba ndi ku pulogulaamu ndala. Ng'olengera buli omu adifendinga munne nti oyina okulwawo n'olinaagaa naawe oyina okulwawo naawe oyina okulwawo oyina okulwawo because twetaaga seniority. Bila kusubscribinga okwongera okufuna amawulire gaffe mu bujjuvu.